Endobeso. Kugenda mu mukaaga tonzifuna tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Bukedde FM ekintu buli ky'omuziki ekisinga katugendeko mu ndobeso yaffe ey'olunaku olwaleero tuli munafu ono ye agamba atya. Ssebo. Wangi Ssebo. Basota Ssebo. Ndi bulungi Ssebo. Nze Mukunja wa BTFM mu ndobeso wangambye ekkubireko. Mukunja gyebali. Kale Ssebo. Kakati nze kaggwa. Ssebo. Nina obuzibu nadde Njala ntaase. Nina ono mukwano gwange bamuyita John nkola naye ku mulimu. Kati John waliwo sister we gwatera okujja naye wano we tukolera sister bamuyita Stella. Naye kati nali namugamba amunsendere kuba mbadde njagala kumuwasa muwala mulungi. Kati ekimazeemu amaanyi ate nga amunsendera ate ennyininyini era yamunnemesa. Kubanga lumu natuukawo nze namulaba omuwala nga azze bw'ati ayingidde okitegeera mu dduuka awo. Kati kwegamba John nemugamba John soko mpite ku Stella kuba obudde bunkutte zinyala kudduka njogereko naye katono nnyo yaŋŋamba taliiwo. Ngamba mulimu tenimugamba Stella ninga mulabyeko nangamba tabadde yeje bambi nenga mulabye ddala ayingidde omwo okitegeera. Kati n'omulundi ogwokubiri mulaba kuba tulina ngenyo tukolera ngaze kukubira John esimu nemuga John mbadde ndabye ku Stella awo naye mbadde nsaba omumpewo katono nnyo njogereko naye ku simu nina bye njagala omugamba nangamba amukubire ku namba ye wanze n'essimu yange mbadde nkyalina bye njikolerako. Kyokati bw'ajeeno nga ngamba Stella agambye mwoyo $5,000 simanya abadde alina kyayagala kati ngamba ono omuntu kikaaki kukubira ne gama maaka nsaba ntaasi. Kale Bugwani bampita kagwa Ssebo. Hello. Ssebo. Jebaliko Ssebo. Kale Ssebo nawe jebaliko Ssebo. Kakati mukulu wano kugabana. Onani Ssebo? Nze Justin olabika tomanyi naye nabadde bweru. Nakomyewo Justin ndi mukwano gwa sister wo. Naye bangambye nti gwe muko omukulu gwe nina okuwa ekkanzu. Kati oba tulabaganyeeko tutya twogeremuko ng'abantu abakulu muko. Kakati obuzibu obuliwo sinnakutegeera bulungi. Ati mbadde Bulaaya mbadde German. Naye twasinkanako ne sister wo Stella. Era bwe nkuyita muko oba okitegeera pozi nga tokitegedde nyongere nkirambulule. Nkitegeera ompita muko notalambulula. So naye nga ninamu obuzibu bwe mbadde njagala twogeremu ng'abantu abakulu. Omukazi sister wo gwe njagala Stella ate bangambye bw'alinayo omuvubuka. Alinayo omuvubuka? Gwe bayita bamuyita balina erinnya lye bangambye oba ye Kaggwa. Kaggwa. Hello. Nanti ngamba Kaggwa ye boyfriend gwalina kati mbadde nkukubira twogeremuko naawe ngwa abantu abakulu tulabe kye tuba tukolera embeera eno.
kagwa ono yenyini gwe mmanyi. Otalina makulu naawe. Omusajja gwe osooka wanje. Hello? Yakoze yali tekisooka na kubeera ne esimu ebadde ki? Hello. Anti kakati? Obadde ngamba nti kagwa gw'omanyi? Kagwa ono gwe mmanyi yennyini gw'ogamba? Aleka naawe. Kagwa talina makulu g'ayina. Kagwa gwe osobola okuddira Uganda on'omu omusajja atalina na njala mu bigere. Ayawo zonna ziringa ezaavuuna oba envuuza zaamulumirawa. Tekisoboka kubeera. Tesobola nga nkyali mulamu ne beeyagala. Ewaabwe ekisookera ddala ewaabwe banaku. Tebalina yadde kebalina. Nzirire ntwale nkwate sisita wange mugabe eyo. Aleka naawe byakagwa biveeko oli mwerabire. Tekisoboka na kusoboka. Anti kakati nze byabadde binkanze nga njagala kita ne bye nabadde ndeese bye nvudde nabyo ebweru nga njagala kubivaako. Nedda taata labayo. Totya oyo talina makulu g'ayina. Bwe tegeka butegesi lunaku lwe tugenda kyala bwe tugenda meetinga nze naawe tulabe twogeremu. Oyo talina makulu kasasiro tomulowooza nako yadde. Tekisoboka na kubeera sitira. Nedda. Byabadde binkanze ne ngamba ki okulinnya ennyonyi nenva German nenzija nentuuka eno ate ndibeera disappointed. Nedda baaba ekyo tekisoboka. Ani yabigambye ebyo? Aba abingambye n'akatuuka ku kisaawe Entebbe. Balimba eka gwe bali ewaabwe banaku tebalina yadde kebalina. Byabadde binkanze nga njagala la kita so muko. Leka muko tokita. Oyo Kagwa talina makulu, talina kyayina. Kati mutwale ng'eyafa omanyi omulambo ogutambula. Omulambo ogutambula wote olina omulabo talina makulu yadde naawe. Tobifaako ebyo muko, tobifaako ebyo gutegeka butegesi nze wendi. Ne kakati gwe omusajja gw'ogamba mutwale ng'eyafa kati sisita wo gw'ogenda okumuwasa. Omusajja makulu naawe tayinza kubeera na sisita wange naawe oli alinga omufu. Omuntu atalina njala mu bigere afaanana waatyo gw'omuleeta otya mu maaso g'abakadde. Tekisobokerako ddala. Obadde oyogera na Mukunja ku biti nga twagala kumanya ani alemesa omuko okutwala sisita. Gwe bulijjo gw'omwogerera ebisongovu. Omusiru gwe. Endobeso mugiwulidde oli alemesa munne omuko afuuse ekizibu. Mwebala okuweereza mama Senkenya Cheche musajja wattu baakujovunye dda ekintu kiveemu weenoonyeza omukazi omulala mama tolina njala mu bigere naye bannaawe bamuko ofaati n'ensi. Oyinza okubeera n'omuntu nga mukola naye naye nga tutomwagaliza mwannyoko osanga tamwagala osinziira ku mbeera gy'oba omumanyiika. Abantu abamu oba tobaagala ng'oluusi luneeyisa okayo olulaba ng'oleesa akawala ne bakwegwanyiza buli omu mpa mwannyoko tebamwagala mwavu. Mwebali kuweereza mama Fadi kulikuli roodi e Makindye. Ekyempisa tukiwulira naye eky'obwavu tukijjemu. Abasemusinze mu mazayemaya naye abantu omuntu omuleka abantu sente bakola nkole bannange teri aba mu lubuto ng'alina sente. Emikisa gy'omuntu buli omu alina omukisa gwe. Mwebale tuweereza bamikwano mu mazayemaya. Webale nnyo. Kagwa owulidde weetuukire gwe kennyini toddamu kumutuma omuntu ng'akwagala talina embeera gy'atasobola kukwagaliramu obufaanana oti ate obwavu si bulwadde sente bakola nkole kasita okitegedde muganda we yamukulemesa Namirimu Esther. Wasuusi mubale tuweereza nze Maggi Matugga wasuze otya oninnaaka nk'ogamba otya bannange
ati tandika kukumira njala mu bigere ekyo vula atoterako ebiwaani abakyala olimanya oti ati sirina njala mu bigere mwebale tuweereza mikwano asigadde nze Mage Matugga ennyo Mage Matugga ono Ssemuwemba ku kyokutaso nange omwami amagezi gemuwa mwana muwala muveeko oyo wamulemesa bulemesa maaka kyakagwa kitegedde nti mukwano gwe mwenyini yamulyamu olukwe yamulemesa mwannyina naye omusajja yeeyisa bubi lwaki abadde alya ssente z'akagwa ng'akimanyi tamwagaliza mwannyina naye Katonda yanditulaze ng'emitima gy'abantu oyogeranga ne mukwano gwe olowooza oyogera na muntu kumbe ye mutima alinamu kirala mwebale tuweereza yenze bamasoife mutongo kitika atunda amanda nyumirwa nnyo BTFM kuba ekyamazima omuziki gwa BTFM gungoyagaliza Beat Fama obudde bwange obw'eddembe kuliriza Beat Fama ekintu buli ky'omuziki